Tuyambe mukama kitango tuyigirize agakubo ag'obutuukirivu
kabaka wabakabaka ssebo omulungi mukama tongera okukoowola mukama nga tetusobola kwekulembera mukama tetusobola kwebembera katonda waffe tetusobola kwekulembera mukama kubanga wetwekulembera tugwa wetwekulembera tutomera wetwekulembera mukama tulemererwa naye bwetukulembera mukama mugamba akukulembere mukama mugamba egenda maaso nomukoowola mugambe mukama nuŋŋamya mugambe ekulembera katonda omulungi nkulembera kabaka wabakabaka nkulembera mu nyumba yange nkulembera mu maka gange ssebo nkulembera mirimu gyange muwala gwe mugamba akulembere mirimu gyo mulenzi gwe mugamba akulembere mu linnya lya yesu kristo omwana akatonda omulamu musajja gwe mukazi gwe genda maaso nomugamba akukulembere akukulemberemu ebyo byokola akulungamye mu makubo gag'obutuukirivu mu linnya lya yesu kristo omwana akatonda omulamu mukama ffe tetulina kyetusobola awatali gwe tetulina kyetuyinza awatali gwe mukama awatali gwe mukama tetusobola awatali mwoyo wo tetusobola genda maaso simanyi lwaki ogayadde genda maaso simanyi lwaki ogayala kano kaseera kaffe kalungi mukama mugambe mukama nuŋŋamya mugambe mukama nyamba kabaka wabakabaka mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu wulira bayibo wegamba ng'oyimiriddeawo soka okwate katini bayibo yo ogibikula muyokaana ekisooka essula eyokutaano First John chapter 5 yokaana ekisooka essula yakutaano soka ogibikule nkulage soka obikule muyokaana ekisooka essula yakutaano First John chapter 5 egamba nti buli muntu yenakkiriza nga yesu ye kristo ng'azaaliddwa katonda na buli ayagala eyazaala ayagala n'oyo gwe yazaala nagamba olwokubiri ku ekyo kwetutegerera nga twagala abaana ba katonda bwe twagala katonda ne tukola ebiragiro bye kati ebiragiro bya katonda osobola okubikola ng'omwoyo omutukuvu yakuluŋŋamiza awatali mwoyo tetusobola olwokusatu kubanga kuno kwe kwagala kwa kitaffe ffe okukwatanga ebiragiro bye era ebiragiro bye tebizitowa bwatyo bwagala olwokuna kubanga buli ekyazaalibwa katonda kiwangula ensi era kuno kwe kuwangula okwawangula ensi okukkiriza kwaffe nagamba nti era awangula ensi yaani wabula akkiriza nga yesu ye mwana wa wabula akkiriza nga yesu ye mwana wa katonda ekyo kibuuzo agambye ku lwokuna nti kubanga buli ekyazaalibwa katonda kiwangula ensi era kuno kwe kuwangula okwawangula ensi okukkiriza kwaffe olwokutaano nti era awangula ensi yaani wabula akkiriza nga yesu ye mwana wa katonda kikyaliawo ekibuuzo akkiriza nti yesu ye mwana wa katonda yawangula ensi naye bayibe egambye nti buli kyazaalibwa katonda kiteekwa okuwangula ensi kitegeeza tetulina kusirika paka nga tuwangudde mu linnya lya yesu kubanga byonna tubikoze si bwe kiri tukoze obutuukirivu ate twongere okubukola tukyagenda maaso n'obukola si bwe kiri twongere okutambulya mubiragiro bya katonda kati tuteekeko n'essaala tumukoowole tumugambe mukama ffe tetusobola kiki kyembagambe nti tetusobola kutambulya mateeka ga katonda kulwaffe wabula okugjako nga tukowudde omwoyo wa mukama ate era nga tetusobola kuwangula awatali mwoyo bayibe egambe nti buli kyazaalibwa katonda kiteekwa okuwangula ensi ate ekyazaalibwa katonda kyekirwa kwe kukkiriza nti yesu ye kristo kasita okkiriza nti yesu ye kristo ng'owangudde ensi amini yesu ng'ofuusa omwana wa katonda ate bw'ofuuka omwana wa katonda oteekwa okuwangula ensi kati sooka wetunulemu kiki ekibadde kikuziiza kubanga tugenda mu ssaala twagambe nti buli muntu yenna akkiriza nga yesu ye kristo
nabagambye bwe nibagamba nti Kristo kitegeeza okufukibwako amafuta. Kristo kitegeeza nti Yesu yafukibwako amafuta. Omwana wa Katonda alina amafuta. Bw'abeera ku ndamu gwe amafuta ago tegasobola kugana ekizikiza kufukamu. Bw'abeera ku ndamu gwe, bw'abeera mu makubo go Kristo, oteekwa kuteekwa kuwangula kubanga amafuta agali ku Kristo gakuzuukira. Amafuta agali ku Mukama waffe Yesu gakuwangula. Buli ekyazaalibwa Katonda kiwangula ensi. Mukama waffe yazaalibwa Katonda n'awangula amagombe. Obwo bwe Mukama waffe tulina oba bwe bugumu bwe tulina nti bwe tugoberera yawangula naffe tugenda kukolaki. Bw'abanga bwe tugoberera yawangula tiyazikirira mu ntaana wabula yavaamu n'agamba bw'ati n'agamba nti nze kuzuukira era nze bulamu. Bikola Matayo Yokaani kati Yokaani njiri ndi mbadde mu Yokaani ebbaluwa kati ndi mu Yokaani enjiri isula ya 11. Yokaani enjiri esula ya 11 egamba bweti ntandikire ku 17 egamba nti awo Yesu bwe yatuuka n'asanga nga yakamala ennaku nnya mu ntaana naye ng'ate mwana wa Katonda yali yakkiriza Yesu naye nga yakamala ennaku nnya ng'ali mu ntaana bali bakugongera kwanu. Mwalimu omusajja mumuyita Lazaalo kye mukusoma okuva ku nnyiri olusooka ne kati nze ntutandikidde lwa 17. Awo Yesu bwe yatuuka n'asanga nga yakamala ennaku nnya mu ntaana naye Besaniya yali kumpi ne Yerusaalemu nga sutaadi 15 ze mayiro 15. Abayudaaya bangi baali bazze eri Maliza ne Maliyamu okubakubaliza olw'amwanyinaabwe. Awo Maliza bwe yawulira nga Yesu ajja n'agenda n'amusisinkana naye Maliyamu n'asigala mu nju. Awo Maliza n'agamba Yesu nti Mukama wange singa wali wano mwanyinaze teyandifudde era kaakano manyi nga byonna byosaba Katonda Katonda anabikuwa. Yesu n'amugamba nti mwannyoko ajja kuzuukira ali mu nju. Maliza n'amugamba nti manyi nti alizuukira kuzuukira okw'olunaku olw'enkomerero. Yesu n'amugamba nti nze kuzuukira n'obulamu akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu. Mukama waffe yebaza. Na buli muntu omulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe. N'amugamba okkiriza ekyo katuwali Bayibuli egamba nti buli kyawandi buli kyazaalibwa Katonda kirina kuba kiramu. Kati ekibuzo nange kinkubuuza nkubuuza ebibuzo bibiri. Wazaalibwa Katonda okkiriza nti oli mwana wa Katonda era okkiriza nti Katonda agamba obulamu. Bw'abanga Yesu Kristo ono ali anointed yasisinkana Laazaalo nga yakamala ennaku ezi ng'ali mu ntaana. Baganda be nga bagamba nti Laazaalo akola ki? Awunya. Takyasobola yadde baali bamwagala nnyo naye ng'awunya nga tebakyayagala mmusembera era baali bagamba nti temujjako jjinja omusajja kati awunya. Kati Yesu ebiwunya tabitya. Ebiwunya nga biweddemu obulamu nga buli omu takyalina ssuubi mu byo ebyo abikwata n'abizaamu obulamu mu linnya lya Yesu. Kasita okkiriza nti oli mwana wa Katonda buli kyazaalibwa Katonda kiwangula ensi. Tewali mbeera nga yalubeerera eri eyazaalibwa Katonda. Kubanga tuyinza kugamba nti tewali mbeera yalubeerera n'osanga omuntu atazaalibwangako atazaalibwanga mulundi gwa kubiri nga gamba yes tewali mbeera yalubeerera tewali mbeera ekyekyo waliwo ebyaffe nga abaana ba Katonda nga
bali bakamanyi konti abantu bafa baumia bafa ne batazuki akuba ichubali bachina okisege nimba tesibwe chitu eliyo mwana wa Katonda eliyo mwana wa Katonda gama tibuli cheza ali kwa chitangi chite kwa kuwangula buli nyali ya Yesu omwana wa Katonda gama tibuli cheza ali kwa chitangi chite kwa kolaji chite kwa kuwangula oyinzo kumango inembele kwa sima nipanga liyo jimani tigdemu neye ye Lazaro yali ajimani demu enakunya in fact yobulwadde bwatuka ne bumuluma kakati ate n'afa bwe yafajjukira okufa omuntu bw'aba afudde tebasitera muziikirawo kubanga abantu tebaali basiraamu okitegeera kati oluvanyuma Yesu yatuuka nga bamuziise ennaku nye kitegeeza yali yafa ennaku nga bbiri emabega naye ate yali yalwala dda okitegeera embeera egenda bwetu muntu n'aba mu kulwala ate n'amala n'afa ate n'amala n'aziikibwa ate n'amala n'atukana mu mbeera ey'okuwunya nga tekyali yagala kusemberera awo Yesu yekka yasobola okuyingirawo n'agamba nti buli kyazaalibwa Katonda kiteekwa okuwangula ensi embeera yonna gy'olimu gibuusa amaaso kubanga ogenda kuwangula mu linnya lya Yesu embeera yonna gy'obadde olimu yamugamba nti Yesu n'amugamba nti nze kuzuukira n'obulamu akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu owulimbaibwa egambye nti newankubadde ng'afudde kubanga ate akakakwakulizo kalala nnyo kubanga embeera ya Lazaro yatuuka ne kukufa Yesu n'amwesooka mangu nnyo Mariamu n'amugamba nti newankubadde ng'afudde aliba mulamu Mariamu nga takyalina kyakwekwasa ab'emikwano ekiseera kituuse nga tukkirize Katonda nga tetukyalina kyakwekwasa ekiseera kituuse twambala okukkiriza nga tetukyalina kyakwekwasa yambala okukkiriza nga tukyalina kyakwekwasa omanye nti ogenda kuwangula okukkiriza kusikwaneibawo sikwaneibawo okukkiriza kwokukuwo era okukkiriza kwe kukuwanguza bw'okkiriza nti buli kyazaalibwa Katonda kiwangula ensi ojja kuwangula bw'okkiriza nti ekyanyu tubeeramu obubeezi embeera batwala tyamu tubeeramu obubeezi ng'obeerawo mu average life ati wagamba mubeerawo obubeezi kubanga ebiseera ebisinga kyetwawatula okukkiriza kwaffe kuva mu kyetwatula kale okwatula kwaffe kuva mu kyetukkiriza omuntu gw'akkiriza nti ye agenda kulerera renti naki na lubuto yes olina agamba nkolera renti na lubuto era byebyo kubanga kyekyo kyokkiriza buusa amaaso olengereke ewala olengere kyekye olengereko nti ekibira ekyo kisobola okuzimbibwamu kuzikalina busa amaaso bakukyolowooza mu bino ebiseera Katonda asobola okuba ng'akuwadde mu bino ebiseera nga byebyokulowooza waliwo ebiseera by'okubeera nga byakukola nga tokyalina budde bwa kupulaninga wabula nga oli mu kutuukiriza bino bye wakolaki ewalowooza byewapulaninga edda niye ate ebiseera ebyokupulaningira ate nomuga omukwanuya omutwalaliwakuleyomutwalayonanabaatiomutwalaynatikulya buli kimono otandika okwoza ng'olaba kaseera weyogerako ekintu buli kimono yatula negative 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 buli kimu kikuli wala buli kimu kikuli wala buli kitegeera ekiseera kyatuuka mamariyamu newankubadde bateekwa okuba nga omulwadde omu yalwala ne batandika okwatula negative kubanga Yesu taliwo ate tanaba kujja era kakati labayo tanaba kujja era laba mwanyi naffe omu gwe tulina bale bazadde baffe baafa juzi tubadde tumanyi tulina ono naye akoze eki
kumenya ne baganda ne Yesu ateko omusanga nga mulamu Yesu ateko okujja abange business lekera ojikabira amazigo jikungubagira bila ojigambe gwogenda kuvamu ebintu ebinene gwogenda kuvamu business enene naye buli kaseera akaduka kali akaduka kali tekasobolera dda okuvamu amabanja okusasula amabanja tekasobolera dda okugulira akateeteeyi omwana akateeteeyi bwe kityo bwe kiba okukkiriza ku oli mukwatula kukkiriza ku lekeraawo okukwatula okukkiriza okunafu yambala okukkiriza osobole okukwatula ebintu ebinene Yesu mukama waffe yagamba bano abatume be yalinga nabo n'abagamba nti mbabuulire nti bagenda kumbojabunya era bagenda kuntulugunya era omwana w'omuntu agenda kubonyaabonyezo naye munaku satu nvaayo mugambe munaku ezi munaku satu kitegeeza mukama waffe Yesu yagamba nti oyinza okuba ng'olina embeera gy'oyitamu embeera nga si nnyangu kubanga naye yagiyitamu embeera eyagiyitamu n'atuuka n'okutuuyana nga atuuyana musaayi naye yamanya nti munaku satu nvaayo yamanya nti munaku satu nvaayo okwo kwe kukkiriza okuwangula okwo kwe kukkiriza okuwangula ensi abantu bangi abatudde omunafu ne bawangulwa ensi ensi esobola okuwangula esobola okukuba n'ekuwangula nga buli bwa buli sayidi ekukuba left right mu maaso naye ngaekuba bukubi n'okubona mwolaga ate nabagambye neggulo nabagamba nti kasoolwesi mu mwoyo n'owangulwa n'olota simanya ebiki ebikugoba simanya ebikuliddeko okugulula ebyo kasoobyota owedde kasoobira ta kulokoka va mu kugayaala lumba kubanga olina okuwangula bakubako ensawo zo n'olota nga bakubako ensawo zo n'otuula n'olota nga bakubako empapula n'otuula bakubako essimu n'otuula butuuzi sitaani yagala kubako communication ayagala kutta nkolagana nkolaganayo naye ne mukama tusigeera kasita obirota golokoka bugolokosi va mu tulo olumbe olumbagane kubanga olina okuwangula kankubulire sitaani kyayagala kwe kulaba ng'omwana wa katonda alemererwa era pulaani ye ey'okukomerera mukama waffe yesu ku musaalaba yali tayagala kuleeta bulokozi kyeyali alaba ye yali yakiraba dda nti mukama waffe yesu agenda kuleeta obulokozi n'agamba naye kati nina okubaako kyenkola ono yennyini gwe ngenda okukomerera kubanga abantu bano tebajja kuwona endwadde bazinga bakwata zirina obatta tebalina kuwona balina kufiira mu bibi byabwe ti lwaki bwayagala kuleeta bulokozi naye n'atamanya nti ekyo kyennyini yali part of the mission n'atamanya nti eyo yennyini ekyo kyennyini kyalowooza nti agenda omukola yali part of the mission kubanga mukama waffe yesu yalina okubibwa ennaku emigasa nemumwera kusobole okubeera abalamu omusaayi gwe gwalina okuyiika gusobole okutuggyako ebibi yalina tugula n'omusaayi kubanga tewaliwo nsimbi zisobola tugula okuggyako omusaayi kati sitaani tebamanyi nti eyo yennyini kyali part of the mission ey'okuleeta obulokozi eri omwana w'omuntu kati njagala nkubuulire sitaani ayinza okuba ng'akuzingamizza nga bwe yazingamya Laazaalo n'atuuka n'okumutta n'omuyingiza mu ntaana n'atuuka n'okumuteeka ku siteegi ey'okuwunya ennaku nnya yali takimanyi nti no eyo ye process egenda okuyitibwamu ekyamagero kyabike ng'eyo process egenda okuyitibwamu
ekyamagero kya Mukama waffe Yesu kisobola kirabike era Mukama waffe Yesu yagamba abayigirizwa ne bamubuuza nti naye ono ye yakola ebibi oba bazadde be n'abagamba nedda ono teyakola kibi newankubadde bazadde be naye emirimu gya Katonda gisobola okulabikira ku ye emirimu gya Katonda gisobola okulabikira ku ye naye omuntu eyali ayogerwako manya ebbanga lyeyali abonaebonedde emyaka 40 years okuva mu lubuto bwa maama we nga muzibe talaba emyaka 40 naye nga Mukama agamba nti emirimu gya Katonda girina okulabika emirimu gya Katonda girina okulabika namala emyaka 10 emirimu gya Mukama girina okulabika myaka 2 emirimu gya Katonda girina okulabika myaka 3 emirimu gya Katonda girina okulabika paka obulokozi bwe bwatuuka kitegeeza paka obulokozi bwe bwatuuka kitegeeza ekyazaalibwa Katonda kirina okuwangula ensi wetunuulire ng'oli muwanguzi ogenda kuwangula byonna ebibadde bikwesimbamu ebibadde bikwetoolodde ebibadde bikwerijjamu bye babadde bakusindikira ogenda kubiwangula mu linnya lya Yesu kubanga oli mwana wa Katonda kubanga okkiriza nti Kristo nti okkiriza nti Yesu ye Kristo Yesu yafukibwako amafuta Yesu alina alikama amafuta agawanguza abaana be agawanguza abantu buli kyazaalibwa Katonda kiwangula ensi Katonda tasobola kuzaala baana be ate ne balemere n'ayatula nti bw'okkiriza Yesu Kristo okuba omulokozi wo oyingidde famire ey'obwakabaka bwa Katonda ate n'osanga nnyoffe eriya golokoka ku bigere bye golokoka ku bigere bye tugenda mukoowoola tumugambe Mukama wagamba buli kyazaalibwa Katonda kiwangula ensi naye waliwo ekibadde kimpangu guyinza n'okuba muze nga kwe gubadde gukuwangu waliwo abantu nga bali bweno financially naye nga bayinga ekibawangu nga bwaba tanywedde ku njaga tazirimu nga bwaba tafuye ku mbindi tasobola kutereera nga bwaba tanywedde ku kenge tatereera guyinza kuba muze onakubale tumukoowe tungabe Mukama njagala kuwangula abeeko kyowangula gwe obeeko kyowangula owangula mabanja gwe mwaka ku mwaka mu kaseera obeera mabanja gundi n'akubanja gundi n'akubanja gundi n'akubanja buli gyodda mabanja nga amabanja gakuwangula sayidi zonna omugambe Mukama ekimala kino taata kabaka w'abakabaka omulungi mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu Mukama tumanyisa emikono gyaffe tukwebaza Mukama kubanga oli mulungi tukwebaza taata kubanga oli mwesigwa tukwebaza Mukama kitange gw'amaanyi gaffe tukwebaza Mukama gwe kitiibwa kyaffe kiddukiro kyaffe se oli munene Mukama oli mukulu kabaka w'abakabaka Mukama oli mwesigwa weebale ku lw'omwana wo Mukama waffe Yesu weebale ku lw'omwana wo omu bw'ati eyafukibwako amafuta Bayibuli egamba mu bikolwa by'abatume essula ya 10 layini 37:8 Bayibuli egamba nti Yesu Kristo mu Nazaaleesi Katonda bwe yamufukako amafuta n'amaanyi n'omwoyo omutukuvu n'atambula ng'akola bulungi ng'era abunya bonna abajogebwa Sitaani kabaka w'abakabaka ssebo mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu tuli mu maaso go kabaka w'abakabaka tuli mu maaso go ng'abaana ne wabaddewo ebitujoga wabaddewo ebitujoga Mukama wabaddewo ebitukuba nga byagala tuwangula ng'ate Bayibuli egambye nti buli kyazaalibwa Katonda kiwangula ensi olinnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu
tukowola mafuta na amani nomo yomtukufu ebi ebi ya wangu za mkama afe Yesu kumanga wa yafuta kwa mafuta ya wangu lenseno ya wangu la magombe nafe kabaka waba kabaka mulini Yesu Kristo mwana katondo mlamu Yesu wa mkama tuambaza amani yago aga wangu la kabaka waba kabaka kumanga guoga metu ulichaza liwa katonda tuwangu lensi kabaka waba kabaka sebo sumula mafuta kumu kama mulini Yesu Kristo mwana katondo mlamu sumula mafuta kumu kama eli ya vana wabu wala mkama eli ya vana wabu lenzi mkama sumula mafuta kumu kama ago kuangula mkama ago kuangula katonda wafe amafuta ago kuangula tuambaza mafuta ago kuangula mugamba kuambaza mafuta ago kuangule nsi ago kuangule wafu ago kuangule ngwati ago kuangule unafu ago kuangule mabanja ago kuangule ububi ago kuangule malogo ago kuangule bigambe bibi bene beba kuogela ko mugambe mukama kaba kawaba kaba kasewo sumuna mafuta kumutuwe kwange sumuna mafuta kula mungu wange sumuna mafuta kumili mujange mugambe mukama sumula mafuta osobolo kuangula mulinye Yesu Kristo mwana katondo mulamu nibwe kuba muze mugamba sumula mafuta kubula mungu osobolo kuangula muzogo osobolo kuangula muzogo mukawole mukama mugambe mpanguza mukama mugambe mpanguza tata wange mulinye Yesu Kristo mwana katondo mulamu mugambe mpanguza kabaka waba kabaka mugambe mpanguza sero mpanguza kabaka waba kabaka mulinye Yesu Kristo mwana katondo mulamu tata mpanguza mukama mpanguza mukama mpanguza katonda wange mpanguza sebo waliwe byagana mu kika cyange naenze mpanguza mukama mugambe mukama ngasikuri abo mugamba mugamba kuanguze mwarakwe mugamba kuanguze akuanguze olugendo runo mulenzi kwa mugamba kuanguze mulinye Yesu Kristo mwana katonda mulamu mukama tuanguze sebo mukama tuanguze tata wafe mukama tuanguze kabaka waba kabaka mulinye Yesu Kristo mwana katonda mulamu tuanguze katonda wafe mukama otuje muwalemererwa mukama otuje muwasirana mukama otuje muwabye mabega mukama otuje muwabunya katonda wafe mugambe mukama tata wange mukama ngao wajja Lazaro mukunya mwamujja muntana sebo wajmujja mubere yokufa wamujja muntana kabaka waba kabaka namu wangu za magombe na fetu wangu ze katona wafe mugambe sikuli ya wa mugamba mugambe kabaka wala kabaka sebo mpangu za katona wange mukama watalikwe siso wala awatalikwe tata siso wala awatalikwe sina chenso wala awatalikwe mukama siso wale la jala awatalikwe mukama nemerewa awatalikwe katona wafe nemerewa chembaza mpangu ze mukama chembaza mpangu ze mukama tata wangu za bana bana mwogu wala mulinye Yesu Kristo mwana katondo mulamu ba wangu za bana mwogu lenzi katonda wafe mulinye Yesu Kristo mwana katondo mulamu ba wangu ze mukame mbele ya singo ba wangu ze mbele ya singo ba wangu ze mbele ya singo mulinye Yesu Kristo mwana katondo mulamu ba wangu ze mukama bale mekuwano na katonda wafe bale mekutambulira mungu wimu kama oba wangu ze likemo otu wangu ze likemo otu wangu ze likemo otu wangu ze likemo mkama otu wangu ze mkama wavu mugambe mkama mpanguza mugambe mkama mpanguza ei ebele sawa yu mwalakwe ebele sawa yu mlezikwe mugambe mkama mpanguza mugambe mkama mpanguza tata mugambe siso mwala awatarikwe awatarikwe mkama siso mwala mkama awatarikwe siso mwala kumalako awatarikwe siso mwala kumalako gena maso na ya walikwe mwalako mkama sata kusama mpanguza mkama msama mpanguza katonda wange wea wangu za Yusufu tata wangu wangu za Yusufu sebo mumbera jiali aita msebo na yeno mwa amani mkama no mwani nilakala kwa waba kwa waka no imamu kwa mele na wanyaka kumini ebini na yeno mwani nilia mkama tata wange kwa waka waba kwa waka wali waba na waba wala mkama wali waba na waba ulenzi tata baku kabi nilia katonda wafe mkama tata bakabi nilia tata wafe bali ima Yusufu weyari mkomela na yeno waino rugendo nsaba katonda wafe otu wanilile nsaba wanilile abana wa mkama mulinye Yesu Kristo mwana katondo mulamu nsaba wa wangu ze mkama mukama yamba sebo mukama yamba tata wafe tata yamba mukama mukama watariku
Tata wafe goroko kamukama. Ogambia buli yechazari wakatonda chuangu nensi. Na yoko kama wafu wade utunigumi. Endwende zibade zitulibimu kama chitange tata. Nisawata to goroko kemu kama. Otu wangu ze katonda wafe. Ebi ya chika wivami tulibimu kama. Netu wangu ze mukama. Katonda wafe tata. Ebi gambo vivatu ogerako. Mukama ngabi tulibimu semo. Mukama mrabe sitani nga tulibimu. Ayagala tukuba mabe kutukuba. Atuze mabeba. Mukama yamba kabaka wabaka baka. Jango tu wangu ze mukama. Jango wangu ze zate diyo mukama. Jango wangu ze wana watata wafe. Mukama loni za fukaloni. Loni nezifukaloni tata. Na ye tuyambe. Tuyambe mukama tuwenye loni. Tuyambe tutase loni mukama. Obupangisa wafu kwa upangisa. Mukama tuyambe semo. Mugamba yambe. Mugamba yambe. Mugamba yambe kabaka wabaka baka. Muya mugamba yambe semo. Tata wafe yamba mukama. Tato mugumba wafu kwa mugumba. Na ye tuwama chitetumte ube chigumba mufe. Mukama yamba. Mukama yamba semo. Mukama mugumba wafu kwa mugumba. Watu gamba chumumbe chigumba mufe. Wagamba chumumbe kwa mchigumba. Mukama yambo zazaba gumba. Mukama yambo zazaba gumba semo. Muli nyele Yesu Kristo mwana katondo mkamu. Sikuli ya mungu sawa mugambe. Mugambe mukama nyamba. Mugambe mukama mbidayo. Mugambe mukama nyamba kawaka wawaka waka. Muli nyele Yesu Kristo mwana katondo mkamu. Tata nyamba katondo wafe. Ompanguze mukama. Omponye disappointments mukama. Omponye disappointments katonda wange. Omponye agalwade mukama. Omponye mukama. Omponye agalwade tata wafe. Agalwade lwade gafe. Muli nyele Yesu Kristo mwana katondo mkamu. Mugamba akumonye agalwade. Akumonye agalwade mukama. Akumonye agalwade mukama. Akumonye omoyo gwadile. Omoyo gwadile akumonye. Muli nyele Yesu Kristo mwana katondo mkamu. Akujemwa babalwa wo. Akujemwa babalwa wo sebo. Akujemwa babalwa wo kwenyebo. Akujemwa babalwa wo kufune milimu. Akujemwa babalwa wo konsidinga. Akujemwa babalwa wo kufumbirwa. Muli nyele Yesu Kristo mwana katondo mkamu. Akutasa omoyo mubi. Omoyo gwobwenzi. Akukutase mu. Akuanguze, Muganda akuanguze, Muganda mukama mpanguza, ekyeyo kine kyampamba, kimpanguze mukama, muli nyele Yesu Kristo mwana katonda omulamu, akuanguze obusungu, akuanguze omwoyo gw'obusungu, obusungu obukugwira, obusungu obwetumbizi, akukuanguze muli nyele lya Yesu, ekyo ekyakubukira kikuanguze, muli nyele Yesu Kristo mwana katonda omulamu, kabaka wabakabaka mukama, katonda omwesigwa mukama. Bayi peganye mti mulichawangule, mulichazaribwa katonda chiwangule nsi. Katonda wafe tata, wewe kakwa sobolo tuwanguza mukama. Tata mukama vine mesa minji, tata vine mesa minji. Mugamba vikumbimulagia vikune mesa. Mugamba mukama, evine mesa, evine mesa, evine mesa zoku wangula vivino. Tani kopi mugamba, mugamba mukama. Tata chino na chino chine mesa za, na yeku sabo chinjewo. Ochinjewo kabaka wabaka waka. Echine meso kuangula chichino. Echine meso kuangula guizo kwa muze. Echine meso kuangula wangu kune meso zo kuangula. Mugambe mukama. Mugambe kabaka wabaka waka. Mugambe katonda mwesuba. Mugambe amabanja gane meso zo kuangula. Amabanja gane meso zo kuzimba. Mugambe katonda afe sasula amabanja. Mukama sasula amabanja. Mugambe utakula kune meso za. Utakula kune meso za sebo. Mugamba kuyo akuanguze. Mugamba kusimba omulimu. Muli nyele Yesu Kristo mwana katonda omulamu. Mugamba obutatunda bunemeseza. Singa kapito kati munene. Na Yesu kyatunda. Ebintu byendwe bisubula bidiba. Mugambe kabaka waba kabaka. Biyingire mu katonda omwesigwa. Biyingire mu katonda afe tata. Mugambe akuwe divine connection. Mugamba kuconnecting a divinely. Muli nyele Yesu Kristo mwana katonda omulamu. Mugamba kuconnectinge, akuconnectinge muli nnya lya Yesu, akuconnectinge n'emikwano egizimba, akuconnectinge n'emikwano egikasa, akuconnectinge muli nnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu. Mugambe kabaka wabakabaka, katonda wafe tata omwesigwa, sitaani anemeseza, anemeseza relationship, buli relationship gye nyingiramu efa. Mugambe mukama, ekyo ekine ekita relationship.
Mugabe mukama mpanguza, Mugabe mpanguza katonda wange.
obuwanguzi bwa mukama ndagamba kuboko taata mpa mukisa katonda wange nga yabezi bwe yakusaba bayibegamba nti yabezi naba nekitiibwa okusiira baganda be kubanga yasaba katonda ab'emikwano bwonoosaba katonda kwanoosaba kitaawe ali mu ggulu buli kyazaalibwa katonda kiwangula ensi buli kyazaalibwa katonda kiwangula mugamba akuwanguze mu linnya lya yesu mugamba akuyise waawo abadde waalema abe wamwe akuyise waawo abadde walemereddwa wabadde ozitoweredwa wabadde ozitoweredwa abange embeera etuuka neleeta obuzito sitaani atuuka n'aleeta obuzito naye mugamba awo mpanguza mpisaawo mugamba akuyiseewo mu linnya lya yesu mugambe mpisaawo wano mpisaawo taata mpisaawo mbuuseewo nga bwe wabuusa yabeezi mukama nange mpisaawo kabaka w'abakabaka nange mpanguza katonda omwesigwa nange ndaba obulungi bwo kabaka w'abakabaka mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu kati nsazaamu buli nkonkonkwa zonna tandikisa okusazaamu emyoyo gyonna egibadde egikulemesa emyoyo gyewamwe emyoyo gye baakufumbiza emyoyo gye baakuteekamu ng'okyali muto ebyo byonna bisazeemu bisazeemu mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu sikulaba obusazaamu sazaamu obulimi bwonna obubi babadde bakwogerako obulimi obubi babadde bakusindikira ebintu ebibi ebimu bisula bikutuuka ebyo byonna bisazeemu ebikulemesa okufumbirwa ebitali relationshipyo ebitta omukisa gwo ebikulemesa ogenda mu maaso ebikulemesa okuwangula ebijjamu embuto zo buli lubuto lwofuna ne luvaamu ebyo byonna sazaamu ebyo byonna bisazeemu mu linnya lya yesu bisazeemu nga tosaaga sazaamu ebyoebyo byonna sazaamu amabanja sazaamu okusiraana ebisiraani ebikoligo obutakola sazaamu mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu sazaamu ekibadde ekikunywamu omusaayi ekikumalamu omusaayi ekikuleetera okulukuta kisazeemu mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu sazaamu ekikulukusa ensente zo ekikulukusa omukisa gwo ekikulukusa ebibyo n'owa n'osasula pulandi ate bbanka n'egitwala ebyo bisazeemu mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu sazaamu omwoyo gw'okufiirizibwa sazaamu omwoyo gw'okufiirizibwa sazaamu omwoyo gw'okudda emabega sazaamu omwoyo gw'obutazaala sazaamu omwoyo gw'obutakola ekikulemesa promotion ekikulemesa increment kisazeemu mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu ekiyingirira amakubo go ekiyingirira byenfunayo ekiyingirira ebyokusuubula byo ekiyingirira bizinesi yo ekikulemesa okutunda sazaamu mu linnya lya yesu kisazeemu mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu kigaane ku bulamu bwo kigaane ku baana bo kigaane mu nnyumba yo kigaane ku mwami wo kigaane ku mukyala wo ebyo ebibalemesa emyoyo egizza emabega emyoyo egizza emabega emyoyo gy'okudda emabega sazaamu emyoyo egyo mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu ebikulemesa okuwangula ebikulemesa okuwangula ebikulemesa okuwangula emize emize gikulemesa okuwangula sazaamu emuzoogo sazaamu omuzoogo osazaamu omuzoogo egibi giri ku baana gisazeemu emize egyo mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu emize egy'okunywa sigala emize egy'okunywa emindi emize egya pornography emize egya homosexual byonna sazaamu sazaamu mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu emize egy'obubbi egyebyo byonna sazaamu mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu weegulumize taata weegulumize taata weegulumize ssebo weebale yesu omulungi weebale yesu omunazaaleesi weebale kabaka w'abakabaka weebale yesu weebale mukama weebale katonda omwesigwa aleeteeka emikono gyo mu bbanga ayi yesu wange omulungi nkwebaziza olw'olunaku lwaleero mukama kitange nkwebaza olw'emikono gino gyonna gye tuwanise katonda waffe mukama ekyawandikibwa kyayogedde mu yokaana ekisooka sula yakutanonyirirwakuna ti buli kyazaalibwa katonda kiwangula ensi era tugamba nti buli kyetunakwatangako n'okiwanga omukisa nsaba kabaka w'abakabaka buli mwana wawanisa emikono aweebwe omukisa era awangule byonna ebibadde bimuwangula tuwangule mukama kitange
Ensena tujiwangule muri Yesu Kristo mwana katonda mulamu. Tujiwangule financially, tujiwangule spiritually, tutambulire waguru nga tusinza nga tutendereza obwakabaka bwa Katonda. Webale Yesu, webale Mukama, muri Yesu Kristo osabye. Wale wanika nini tujie. Wanika nini tujie. Kama tukweba zolo yetu mefemi na kweba zolo wa masinga fetu kweba za ura nisao za fetu kweba za mkama shitangi ura application or plan za fezo na mkama tukiteka maso kwa baka wa baka waka nisawa katunda fetu kama shitangi kumanga baipe gamba mu proverbs iti umutu asolo kuplaninga na ekwa tukiliza mkama shitangi vitu gini vitu planize nisawa katunda fetu kwa tukiliza ama simo gano gaise mwomukisa muri Yesu gajiremo email ngaza mukisa muri Yesu Kristo messages ngaziju do mukisa ngaziju da mauli ya malungu ngaziju da mauli ya gogo wanguzi muri Yesu Kristo mwana katondo mulamu ensawo mukama zonezi wanikidwa teka mwomukisa katondo afya mukama kuli chetu wanise kabaka wa bakabaka kuli chingamu chaulya cha kongolera mukama chinguwe omuyise omukama Ntegedereero ntibuli chawa chazali kwa Katonda chiwangulensi mukama nsonyiwa olwo kutali kutukulivu wangu mwemba ntambulira kubanga mbadde mpangulwa naye nga simanyi nti mpangulwa lwa kuba kasizali wanga mrudi kwa kubi ero lwale nsazeo okuzali wa mrudi okukubi nsazeo okuwa mtima gwangu mpoku tukilivo elansa zeo mpokuatula mtindokusi sichada mabega mpokuwa kono ulamu elanko olomwe wa mkama anunga mi elansa wa amanyaga angi mpoka wandi ke mchitabo cho ulamu mchitabo cho ulamu ulunaku mulingwa ita abalonde nganange mwendi mchitabo cho ulamu mchitabo cho ulamu kwebale Yesu. Amen. Kabaka wama kabaka omulungi mkwebaza, mkusinza, kuguliza, era mkwechitibwa. Mkwebaza olu wana bo, abo wana na abo ulenzi. Aba tuto blokozi, nafa wala ya tuedda, era tuzende tuatula. Nisawa tumwezi, nisawa mwe mtu kubatumani. Nisawa mwe wamu kama tuwanguze, kubanga uchawa ni, uchawa kula, uchaza yu omulungi, uchaza yu wakatona. Chiwa ambulensi. Nisabwa tunyweze. Mumukono kwa. Tusigalenga tuwa ambulensi. Nebi gini mubyo. Na tutendeleze ngeinye ya Katonda. Tuwa ambule financial, physical and spiritual. Muli Yesu Kristo. Amen. Amen. Tiwa siwa msala. Kariwa. Thank you.
tithe oba offertory kyonna kyekiri nza okubanga tojja kubeerawo wano ku Sande bwe kityo obasobola okireeta enkya kireeta enkya oba osobola okireeta Friday it's okay oba osobola okiwaayo kati it's okay era njagamba adminisitureta tuwandiike eno envelope gyompadde envelope gyompadde tombuulidde erimu ekirabo kyotambuulidde kale wanika wanika ekirabo kyo tetwafuna envelope wanika wanika ekirabo kyo wanika tithe byonna byewanika kabaka wabakabaka omulungi nkwebaza olw'ebirabo bino tusaba katonda afe obikkirize tithe gikkirize mukama oyongere okugulawo ebituli byenkulu oyongere okufukirira omukisa olwane naabo abalwana n'emirimu gyaffe mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu ogaziye ensalo zaffe ofukirire omukisa tubulenewe tukuteeka mu linnya lya yesu kristo mwana katonda omulamu era tukwebaza n'olw'ebiri